Okumalira ddala ennaku nnya abayizi abatiini babadde babangulirwa mu bintu eby'enjawulo omuli okuzuula ebitone byabwe okuyiririzibwa eddiini n'ebirala mu nteekateeka eno ng'egendereddwamu okulwanyisa abayizi abawanduka mu masomero. Kati olwaleero Minisita wa Kampala Hajjat Mesa Kabanda agaddewo ebbanguliro lino omutendera ogw'abawala kw'ossa okuggulawo omutendera ogw'abalenzi abatandise olwaleero. Eno abayizi basoose kwolesa ebyo bye babadde batendekerwamu okuli okwolesa omusono, okusoma Quran n'ebirala era nga wano abayizi abasukkulumye ku bannaabwe baweereddwa ebirabo. Minisita asinzidde wano n'alabula abaana ab'obuwala okwewala okukozesa ebiragalalagala byagamba nti mpaawo kye bigattako ku muntu okujjako okumwonoonera ebiseera bye eby'omu maaso. Yawansi enjala bw'ogifuwa kusaawo yawulira bulungi naye bw'entandika okulinnya ku mutwe owulira bubi era obeera like okufuna ekintu kyonna siriimu naye ng'ate addiction y'esinga obukulu oba erimala okugenda ku bwongo obwo. Ono asabye abayizi bano okukola emikwano egigasa kw'ossa n'okusigala ku mulamwa ogw'okusoma. Olina okuba ne mukwano gwo nga mulungi ng'asobola okukulira ekituufu ng'era tasobola kukuteeka mu matigga. Atwalira nga kubanga naffe twaliko mu ssomero tumanyi bye tuyita banagamba abo tokola bw'oti ojja kukola bw'oti tewali kipya kigenda kubeerawo. Once upon a time naffe twalika abavubuka ngeri byonna twabiyitamu naye lwakuba twaweza ne batugamba twafuuka kino kye tuli. Minisita yeebazizza abakulembeddemu enteekateeka eno ababadde bakulembeddwamu Haji Muhammad Kaamulegeya gy'agamba nti yankizo mu nkulaakulana y'ensi n'empisa. Akulira okuteekerateekera eggombolola y'e Lubaga John Bosco Bashinyola asomesezza abayizi bano engeri gye basobola okweteekerateekeramu obulamu bwabwe obw'omu maaso. About mindset change. We are looking at changing our current mindset to that will be able to lead us to a certain destiny. Akulembeddemu enteekateeka eno Haji Muhammad Kaamulegeya ategeezezza ng'abaana bonna bwe bagunjuddwa mu bintu eby'enjawulo era nga kati omulamwa bagenda kuguteeka ku balenzi abatandise olwaleero. Gaddewo bangulo ery'abaana abawala bagye bita first session ate era naggulawo ebbangulo second session y'abaana abalenzi. Ono era asabye abazadde okukuuma abaana bano n'empisa ezibasomeseddwa baleme kwonooneka naddala mu luwummula luno oluwanvu. Kakonya abaana baffe okutandikira otukomye basobole okubeera nga bongeramu amaanyi basobole okubeera nga twebuuzaganyaako tusobole okubeera nga tusobola okugyamu omulamwa. Abaana abo emyaka mwe bali emyaka egisinga okubeera emizibu ennyo. Bwe tuviiridde mu ssomero lino ng'abayizi abalenzi nabo bamaze okutuuka era nga balinda kutandika kugunjulibwa nga bwe kibadde ku baana abawala.